Mbagala nyo, mwebale kwe kumina kumukutu wa Uganda Lifestyle. Sega mbrishi di gema nyaga ange. Mwona ange, baga manti bettingi, takirizi wa elia bali wansiwe miaka, abiri mugumu. Abamu, nebaji sara, nebagamba kumi na munana, nenga chale bade chama kuru nyo mtu okutani kukubettinga nga wete gerira. Than, okuwa yaka sente, naenga mubutufu, gweke nkenyini kenyini, tunatuka kwete gerira. Kati, katukendeko, saidi zeye yiganga. Waluo, omuvubuka manyikidwa nga Augustine Sekajugo. Ono, abadde asoma okusettendekero ekkulu e Makerere era nga asoma bachelor's degree in dental surgery. Kati munnange mu mbeera bwetyo yagenze maso n'okubeera nga akwata akasente ka tuttion konna anaakateeka mu betting era ne bamukuba. Simanyi oba sibye kwasa eno n'ekola amaliri oba ne bagikuba nze naawe. Wabula ng'ennaku z'omwezi bbiri guno gwe tulimu awo mchikoni wele apangisa akayumba chikoni Makerere onyagira maso n'okubeera nga afuruma ennyumba emu yali apangisa naleka mwesimu n'ebintu ebirala bedabedabina n'akwate kkubo n'atambula n'agenda kale mu kudduka yaddukira saidi zayo ebutama village eyo munnange kisangiwe saidi zeyo eyiganga district eyiganga. Kati mu kugenda eyo n'atandikawo akalimu akatonotono ak'okukoochinga nga koochinga abaana ebyokusoma n'agenda maso n'okubeera nga bivaako. Kati abazadde bagenda maso n'okubeera nga bamanya nti omwana waabwe ku ssomero takyagenda ne we yabeera takyaliwo batya basattira era ne batandika okumunoonya. Munnaanye mu kujja e Kampala bwe batyo batuukira ku poliisi yewandegeya era ne balipotinga omusango gw'omuntu okubula. Poliisi yatandikirawo munnange okukola bukubirire wamu n'ekitongole ekya CID. Kibeera mu poliisi mwennyini. Ne batandika okunoonya omwami oyo Augustine Sekajugo nga oba bamanyi nti ayinza okuba nga yawambibwa sinakindi nga yattibwa. Kati mu kunoonyereza okw'amaanyi nga batrackinga essimu gye baafunye basobodde okubeera nga bamugwako ng'ali eyo ebutama village mu district yeyiganga era ne bamukwata akene maso n'okubeera nga abeere nemba n'emisango egy'enjawulo. Kati mu mbeera bwetyo bagenze okizuula ng'ono akasente ke bamuwa aka tuttion yagenda maso n'okubeera nga akabettinga alabika alina omuntu yamuzigira shuwa wini n'ayiwawo omubiri n'agamba bwayi buno obukadde obubiri ka mbuteekeko nsobole okuzaaza ntooleko ze ntwala ku ssomero ate endala nsobole okubanga nzikozesa. Kale bettingi bannange abantu mwewale nnyo ebintu bya bettingi naddala ng'oli mwavu. Lwaki osingayo amakaago? Lwaki otunda ekikyo olw'okuba oyagala bettinga? Bettingi oyina mukola n'agambye nga weetegerera kati ono bamutegerera kubanga bamuweerera bamusasula school fees n'ebirala ku university abeera tuttion kati tonnatuuka kwekolera sente yiyo ate obettinga. Kisaanidde n'omanya nti nkoze emitwalo etaano mbettinzeeko oba 15 n'ekitundu kangikolemu ekirala naye n'osanga omuntu takola naye alowooza obugagga bujja bu betting. So mwegendereze mwena mwena ababettinga mubettinge nga mwetegerera. Mukitegedde wuuyo Augustine Sekajugo ebyamutuuseeko nze segaba mu Rishidi.